Inside Out. Oli mukambwe. Nedda. Olaba enjogerayo yeetiisa bannayuganda gane singa tulonda Bobi Wine waffe oba Besigye waffe oba Nandala waffe. Abasajja abo banaagenda. Enjogera nga tulagawa. Bimanyi bannayuganda bakuuliza nnyo bakulinamu obwesige. Can you confirm tewaliwo SFC mu parliament? I can't confirm sogerera parliament. Omugezi wa parliament jali. Ogenda kumbeerera muzibu. Because obadde osuubira nti onoomira bumizingambira ettooke. Obwana bulina ro. Mufirudi eyo. Ekitegeeza ki? Oba waliwo ssente oba tewali bw'obukola. Ekibi ekiri eno ewammwe buli mulimu ziri mmeka facilitation tusayininga buli obwana bujja na mutima. Kakati mwe muyanga. Bw'oyogerako totumanyi. Is Inside Out. Kale right nkwandiza nate ku SML News Yugi oli otya munaffe gyosiza okutugoberera balokubera ku mukutu gwaffe yongera okutugoberera ddala n'okuwandiika ebyobowandiise bituyamba okumala okutereza omulimu gwaffe. N'enkya leero nga bulijjo njagala kutuusaako emu ku binene ebiri mu ggwanga lyaffe nze Simon Muyanga Lutaaya. This is Inside Out. Kale enkya leero ndi wa mukisa ndi ne Brigadier Felix Kulayigye omwogezi w'amagye g'eggwanga. Juzi omwami gwe bayita Godiba Tumushabe yaŋŋamba nti emu ku institution gy'amanyi ez'okubanga eryorganize bulungi mu ggwanga yeyeggye ly'eggwanga nimwe naye beetya yokka ng'ate endala tezikola. Kale bino n'ebirabye tujja okuba nga tunyumya ne Ffe Kulayigye mutera okuba nenjala kumubuuza ebiwererako ddala kubanga omukisa yagutuwadde. Afande nsanyusa okulaba. Omunange mwe muyanga naye eyo tayito ya Afande ennaku zino nagigoba. Sekiriko mumuyita Afande. Sekiriko akuuma ku petrol station tumuyita Afande. Police constable tumuyita Afande. Private soldier Afande. Legend muyita Afande. So now teach me. Afande kitegeeza kubanga tula buli musika. Afande means sir. Sir? Yes. So I'm Sir Simon Muyanga. Sir Afande Simon Muyanga. No, mumaje. Atonzazeko. Uniformed personnel. That's what it means. So you are better off calling me by my rank, General. I'm fine. Does it apply to seniority? And Afande must be lower or upper? No, it's a general. Anybody who is your senior, you call him Afande. That's what it means. You have heard people saying Afande Muzei. Afande Muzei is too much. Kali nsanyusa okulaba bwebala okuweereza eggwanga lyaffe. Lwaki ab'ekisolo bayiridde amagye olwajjo twalabye motoka z'amagye oba ze muyita tanka emu ku emu ziyingira tubuuza nti kano kaluka abantu ekisolo mwazirabye ddi jjo bagamba amagye abagundi bayitanga nazo ziri tugamba amagye abanuupu babadde bagenda abali mu kampeni zaabwe nga n'emmotoka z'amagye zibayitamu zino ezibeerako emunu ng'etunudde mu maaso baziyita ani oba munnamawulire tokkirizibwa butabeera informed. Ekyo kankiteeke ku rekodi. Munnamawulire kive obutabeera informed. Okay, nalabye tanka. Dedda ssebo. Ate nze siri research assistant wo. Kati emmotoka gye walabye giteeke ku Google ojja giraba kiki bagiyita. Ekyo nakyo nkubulagirire. Okay, so yagenze kukola ki Afande? Emmotoka ezo zikola ki ekisolo? Kisolo district eri ku nsalo ya Muwangaaga. Erimu ku goliine olutalo olugenda mu maaso. Toyinza kubeera ne mulimu nkulu ng'ogw'okulondesa nota nyweza byakwerinda ku nsalo. Yes. Ye by election esoose. Nedda zitera okubaawo. Wali olabyeko emmotoka ngezo nga zigenda? Nedda. Kati ntwaliza nti mwatidde nnyo akalulu k'obwana obwana bubatadde ku bunkenke magye gegazi buno obwana obumyufu. Mwami Muyanga kankubbireko kisolo gye nsibuka origini zange kisolo eyawala temuzanyirayo ekibiina ekiri mu buyinza eyo kyefugayo dda so teri gwe bayinza kutya. Lwaki amagye tegasigadde gye gabeera eri ku nsalo ne galeka abantu ne balonda? Nkubuulidde
nkubulidde ensonga obuzibu mwina mu Uganda wano mwagala nnyo okuteebereza okwefumiitiriza oba oliawo kati nze nanyini kintu nkubulidde tugamba tulowooza mmanyi bulungi nnyo nti ku muliraano Congo lutalo kituufu era buli lunaku abantu abatali wansi wa 10 bayingira mu Uganda okuva sayidi eyo kati tuyinza kubanga ogenda kulondesa poliisi yese ejja kukuuma akalulu naye tuyina okulaba nti poliisi ekuumibwa ekola omulimu gwayo so bo bali mu kuuma nsalo tebali mu bya bululu poliisi bweneba ebasabye bagiyambeko okukuuma amakubo ejja kikola polling centers za poliisi afande Felix Kulayigye bw'atyo omulimu gwe gw'okutaasa ekifaananyi ky'amagye sikutaasa tekiri mu kabenje tugambe kukola kikukuuma omulimu gwange kubuulira ensi biki ebiri munda mu magye wokyetaagira oba bwekiba kirabise nti kyetaagisa information wekyetaagisiza sife wetwetaagira niyeetaagira newekyetaagisiza so who generates the need okwetaaga in this case you or we the public both ways waba tuyinza okuba nga tulina kyetukoze nga twagala mukimanye so we initiate oba gweolina kyeyagala okumanya nga kati bwokoze nojja either way buvunaanyizibwa bwange okuwa amawulire ageetaagisa oba geweetaaga. Is the SFC part of you? Amagye gonna gye gafa genkana gayina ebitongole ebyenjawulo okusinziira ku bukugu ne ku bumanyi. SFC is UPDF. It's part of you. It is UPDF, not just part, is UPDF. Lwaki? Anti bagamba youth abaana bali mu parliament nga basitula abaka ba parliament nga buli omu abuuza the question has been SFC yazze kola ki mu parliament amagye gazze kola ki mu parliament nga bayise etteeka ly'emmwanyi amagye gali mu parliament wagala uniform bali mu uniform wagira bayo eri wagira bayo tebali mu uniform bali bantu nga bambadde masuuti naye nga si BMP nanga nti abo ba SFC SFC nga basitula ani yaba identifying abo opposition MPs bebasitula bazaake bebakuba katolaba bebakuba zaake bazaake bebakuba baga nti amagye galimu bebakuba zaake MP yamukuba akolo kakati mwe muli kututabula tabula mwe muyanga waliwo ekintu ekiyitibwa gavumenti gwe nange tuli gavumenti temulimenga kulowooza nti gavumenti third party buvunaanyizibwa bwa gavumenti okuteekawo embeera ekusobozesa okukola emirimu gyo kituufu gavumenti eri ku masiga aga eyimidde ku masiga ameka asatu essiga erifuga olunabuddu executive yes essiga eriteesa amateeka legislature essiga eddamuzi justice kituufu kati buvunaanyizibwa bwerimu ku masiga buli ssiga lirina obuvunaanyizibwa okulaba nti ye agali amalala gakola each of the organs must ensure the other one is working. Yes. Ate okozesezza the right word, must. Okay. So at any one time bwabaawo essiga eriremeseddwa emirimu gyalyo gali amalala galina oddiyambako okukola. Kati essiga erisookerwako okuvunaanyizibwa gali amalala okukola ye executive. Yes. Kati executive bweraba nti parliament, no actually the other way around, parliament bweremererwa okukola ekkirizibwa okusaba executive ejjewo emisanvu egiremeseza okukola. Okay.
So ekyali mu palamenti waliwo abalemesa palamenti okwogera. Nsaba abatulaba bayige kino. Palamenti kitegeeza ki? Palamenti kigambo kya Lufalansa kitegeeza parler, okwogera. Parler, yes. Parler, okwogera, to talk. So palamenti gye kyava. So omulimu gwa palamenti kwogera. Yensobola ki mukama waayo bamuyita sipiika. Eyo mulimu gwa palamenti kwogera nnyo. Kati gwe bw'olemesa palamenti okwogera, either ekugoba, sipiika alina obuyinza obukugoba. Yes, bwekiri. Kati sipiika bw'omujeemera asaba obuyambi. Takkiriza kukwatako. Kituufu. Alagira Sergeant at Arms akufulumye. Mu nfulumya ki? Kati enfulumya esinziira ku nneeyisaayo. Afande. No, sincerely. This person carries the title Honorable Member of Parliament. And if your conduct is not honorable, we should behave according to our titles. Tosobola kunsanga nze jenno nga ntamidde ntaga mu luguudo. Wano osanga nerijja n'akaana mu kkubo kubanga kawala. I will have disgraced my rank. So honorable osazeewo ofuuke ekyeneena mu palamenti. Speaker akugambye fuluma ogaanye. Sergeant at Arms agambyeko ku luno n'okumukuba baamukuba. Sergeant at Arms? Mwamika gwe baamukuba omusipi. Sorry. Oyo yennyini gwe baakubye yamukuba omusipi. Mu palamenti ey'ekumi. Ate bino bye mwatugamba nti buli omu awe munne eddembe okukola. Parliament must be autonomous. Yes. The army must not get involved in politics. Yes. When the army helps to lift people by their trousers. I am not so sure it's the army. Nze Sarah we mujasi. So that conclusion, I don't agree with that conclusion. There was no mujasali uniform. Nze samulabayo. But the suspicion that this was SFC. Suspicions, you can even suspect your wife to be moving with another man. Does it mean she did it? Shall we manage public affairs on mere suspicion? Tutambulire kukutebereza. Okwekengera. Bimanyi bannayuganda bakuuliza nnyo bakulina mu obwesige. Can you confirm tewaliwo SFC mu parliament? I can't confirm sogerera parliament. Omugezi wa parliament gyali. Ogenda kumbeerera muzibu. Because obadde osuubira nti onoomira bumizi ngambira ettooke. Because the whole talk around there is that SFC was in parliament. The talk does not mean it's confirmation. Pandi mutuyambi. So who should prove that there was SFC or not? Obulwadde bwensanze kati bugenda bukula mu Uganda bugenda kufuuka bulwadde bwa lukonvuba. Bo n'okuzikiririzaamu. It's becoming chronic. Tubadde tulowooza mugenda mubeera sophisticated mu abato. Naye kitutiisa ffe abakadde okuva mu nsiike mutambulira ku ŋŋambo na kuteebereza na kwefumiitiriza. You can't manage public affairs on mere suspicion. Mao Setung yagamba, no information, no right to talk. Osanga oba no. So wali wagambidde nti parliament esobola okusaba executive egiyambeko okukola emirimu gyayo egisaba kye egisaba ssente egisaba kye. I thought that's the enforcement they ask for nti mutuwe ku bantu batuyambeko. When you stop parliament from talking, what does it do? What we said, parliament can suspend. Omanyi nti parliament eyina poliisi. Waliwo poliisi ku parliament etwaza era yekwata n'ebbaluwa zikomaawo n'ezikebera. Wali nnyo. So tugenda nti baali bapoliisi abali mu uniform. Nze nkugambye. Ffe twamanyira abantu abambala obulungi. Mwami Muyanga. Bugunganye bali mu masuuti. Baali bambadde bubi. Ffe twamanyira abambala obulungi mu masuuti ne bateekako galubindi enzirugavu. Eyo SFC. Ffe kye tumanyi. Olimba. Era kye batayagalira ddala tebaagala kooti kola bweti. Olaba aba akuuma nnyo kooti buli kiseera bw'ati akuume buno mbu baba n'obuto muno. Kati nsaba mbuuze. So the conduct was SFC like. SFC like.
nganda abavubuka bambala obukufiiro bumyufu oluusi n'engoye emyufu. Their conduct is military like. Are they military men? No, they are not. They are not. They are politicians. So, how can conduct be a conclusion? The basis for conclusion, I mean. Mane, mutubalemu amagezi. Omanyi kyenzudde. Buli kintu maje. Mwaga akulaga nti the government is so insecure. Buli kintu ereeta maje. Era kino tusinzirako nti bakagayiwa mu palamenti n'ekisolo bagatutte. Ng'ekisolo bagatwalidde ki? Gwokimanyi bulungi. Kutya kalulu. Kisolo buli kalulu. Tebakanga wansi wa 9 okulonda ekibiina kiri mu buyinza. Genda okebereza census results okuva 96. Anti kulunakena yasituse n'atula UPC eri mu kutambula. Omuvubuka oli Bobi Wine naye n'agendayo nga baga nti eno tugitwala. Naga nti akamyufu kayitiridde UPC ne NUP NRM oyinza obutafuna. Actually ensobi gye baakoze as a military strategist nze nkubuulira singa banebuuzizaako nandibawa budde. Tebandigenze bandyekwese ne batalaga nedda bandyegasse. So uniform eno ebayambye kinene vaayo ebayambye kinene kubanga mulimu abasajja ngwaŋŋulike bavugivaamu. Akazannyo kali tokasobola fani Kulayigye. Aliwa obwana buli eyo kati buli eyo butolina kyotugamba tetwagala kumanya. Geemu ekyuse. Geemu gyalimu ebukoma nsimbi. The game has changed. Geemu y'obwana gyeyogerako kapiira kikibasamba kesimanyi. Obwana bulina ro mufirudi eyo. Ekitegeeza ki? Oba waliwo sente oba tewali bwobukola. Ekibi ekiri eno ewammwe buli mulimu ziri mmeka facilitation tusayininga buli obwana bujja na mutima. Kakati mwe muyanga bwoyogereko totumanyi. Bwoyogereko totumanyi. Va ku muntu eyasula mu mazzi nga talina mpeera neegi nadda munasula mu mugga afiirira ggwanga. Va ku muntu eyasika mayiti eya munne n'agizza emabega n'asonga mbere amasasi gayiika. Temutusaagirako. Kyembaga nti uniform eno ebayambye kinene tuli eno. Tufe tuba tunulira ne mwekejja kuba gwe mulimu gwaffe. Kukuuma mmwe mwekejje mwogere bye mwagala mutuvume n'empika temutukuba. Naye tulabanga ng'empologoma ezibirizza ndowooza nti yeebase. But there is a general demand on a serious note that the army keeps a distance from our politics. It's a general demand. But mubeere wala n'ebyobufuzi byaffe. No. Sokolindeko. Where are we? Amuli kumpi. Wa. You are in parliament. Yes. You understand? Kati ongambye ekisolo mukuuma nsalo. Okusinziira ku mateeka. Shouldn't we? Mulinde tumala akalulu. Abantu babatya kubanga omuntu wa bulijjo yawula nti Kulayigye akuuma nsala looza mutiisa kalulu. Mwe yanga. Twakabeera n'obululu 96, 01, 06, 2011, 2016, 2021. Obululu 7. Wawe yabyo omusirikale ku polling center. Omuwamaje. Just give me one. Temubaawo. Ekyokubiri Muyanga, you are not dealing with the Anamin oba Ziriokero. You are dealing with the Kulayigye. You are dealing with the Francis Okero. That is true. Abasajja balina zi PhD. Yes, mwasoma. Actually kyekisinza otuwa obuzibu. Ekibasinza okubalemeza mu bintu bino musomye. Tukompitinga na mmwe. Ate kizibu nti ffe tusoma mwe muli mu ŋŋambo mu kifo ky'okusoma. Haleluya. Tokubye nnyo. Mpaliriza. Inside out. Felix Kulayigye. Kulayigye, tukumanyi ng'omuntu atalina kyotya kwogera kasa kituuka kugera eggwanga. Naye twakulinda oyogere nga General Muhoozi serving officer yeetolola eggwanga mu byobufuzi wasirika. Ani yakutiisa obutaba nakyoyogera?
omanyi bwe bagamba nti oli muddusi nnyo todduka n'oyitawo ewammwe jeno gweyogerako alina tayita endala ogimanyi oyo onukuta 3 SPA Senior Presidential Advisor on Special Operations. Umaze mutulube eryo simwogerera Elias Senior Presidential. But let me ask you, what are special operations also? I think it's confusing. What are special operations? That's why they are called special. Not everybody should be knowing them. N'oluzungu nalwonsomese. N'olungereza nalwonsomese. What is the prescription there? Special. The deploying authority reserves the right to determine which are special and which are ordinary. Don't we have a right to know the package called special operations? Me. What are these operations? Are they military? Are they political? Are they economic? What are the operations? Special operations can be anything. Do you not even economic operations can be special? So what are these Muhoz's operations? You don't need to know. You don't need to know. That's why they are called special operations. Tetujja kwanja buli kintu. The state has the right and the powers to determine where and when to deploy a military officer. So when does an ordinary man know that I am dealing with Mohoz, the military commander, Mohoz, the son of the president, and Mohoz, the special advisor on special operations? When do I tell the difference? I'm very sure he has a mouth. So whoever interacts with him knows when and how he's dealing with him. But the other public concern is an issue of military conduct. That a serving officer should not be in politics. No. It's your part of your... No. Please listen to me very, very carefully. I have told you he's a senior presidential advisor. You know it. Is that appointment political or military? That is political. Thank you very much. It was because it's a political one. Yes. It was made by the #1 politician. Absolutely. So it's a political appointment. Absolutely. Was he moving as a special presidential advisor? That's what I told you. In that category, I don't speak for him. Can I ask you? Ask me. Okuva bwamu obwa CDF. Wali omulebeko ng'atuwalinga tajja na ku mikolo gyaffe tumuyita tajja actually tell him. People are complaining. No. They invite him for a function. The problem with you people, mwalemera muloko. There is a word called flexibility. Yabalema. He's now on a clear-cut assignment as a commander of the forces. He doesn't attend public functions. Yes. People are complaining. Because he's no longer in that field now. He's fixed here. Era we mutuwera ekitiibwa nti tusobola okukyuka okusinziira ku mbeera gye tuteereddwamu. Leero ne bamfuula political advisor mu ndaba. Ng'ate otandika biri. Nga nkasamba nga mubiri tanka. Mumanyi Ronaldo wa kaakano. Naye olabika oyagala kujjayo. You speak like you have some appetite for... Now I want to educate your viewers as well. A scholar called Hans von Clausewitz is a German scholar. Said, and I quote, "Politics is war by other means." Politics is war by other means. Kokakulu abali mu politics okategeera. Politics is war. Actually, it's the other way around. War is politics by other means. My apologies. Yes. War is politics by other means. And who executors of this politics by other means? Scholar omulala, Hans Muganathaw n'awandiika, the strength of a country depends on the quality of its military. Ife tuli bize tusoma amwe timusoma. Muri mu ngambo osanga olaba. Tusoma naye ndowooza tetwetegese buli muntu. The other problem kanjibabulire. You see, President Museveni, typical of him, has made leadership look so easy that even a fool thinks he can lead.
Afande, ndakuzira ati oli mukambwe. Forgive my French. I know always. Say that again. President Museveni has made leadership so easy that even an imbecile thinks he can lead. Mbalaba. Wewe je nabadde juzi weekend ye mungo musajja yakasimba kuba parliament enfundezi Satu ngagwa next ajja kuba president. Kati lwaki sogera kyengambi? Because that's what it's supposed to be. There is a worry, Afande Kulayigye. When can Ugandans expect to have a civilian president nga mwe mukyayina endowooza eyo? Bannayuganda Ndowooza ki? Ey'okulowooza nti Gyogere Mr. Muyanga. we want to have Ndowooza ki gy'oyogera gye tuyina? nti omuntu ateekwa okubaamu ne ka military training yako. Kyogeddeko? Nedda tokyogere but it is implied. Lwaki obiteeka ani? Can Uganda have a civilian president and organized by you? If he is elected by Ugandans, why not? Nze kambabuulire oba mwagala kifaaji kibakulembere ffe tutugenda kuyiwa musaayi gwaffe kubanga mwasazeewo bubi. That's your own business. All I have to tell you as Kulayigye, not a spokesman, as Kulayigye, leadership is a serious matter. Leadership is a serious matter. Bintu bya serious. Si bintu bya kusaagiramu nga azanya zaala. Olaba bankaga kutawaanya nti naye kulembera obukadde bw'abantu. Mutuleke munnammwe. So bwe tubagambako nti kutukuze bubi. Anti bannayuganda tuba n'ebyo. Omuganda agamba nti olwatta omwami nalumanya ne bakubuuza lwaki tewayogera. Katubabuulira nti muli mu kusaagira mu bintu ebiserious nti ate tubakugira. Tulaba ebintu ebiri ku muliraano e Kenya. Muliraano abaffe. Ne tulaba nga abantu kumpi batuuka okwagala okusitula pulezidenti mu ntebe. Amagye gali eri gali walako. Aga Uganda tegasobola kubeera bwego. Nsaba mbuuze ebyaddirira mwabiraba e Kenya wano? Ebyaddirira mwabiraba wanje? Tulabayo. Mwabiraba ebyaliwo? Tulabayo. Kati nno kankubireko mwami Muyanga. Obukulembeze bwa Uganda butegeera kye bwagala ne Uganda kyeyagala. Okay. Era ffe tugoberera enjogera y'ekisawo nti okuziyiza kisinga okuwonya. Kisinga okujjanjaba. Prevention is better than cure. Okay. So deployments z'olabye nga zikoleddwa ekisolo. We are preventing anything that would disrupt the elections. Era gwe bw'onoowulira nti eriyo omuntu eyaziyiziddwa okutuuka ku polling center, jangu onsitule mu ntebe yange nzija kuba n'omusaala gwonna ogw'omwezi. Nti ow'amagye ayina gwe yaziyiza okugenda okuba akalulu. Tebakikola, tebaziyiza. The military keeps a distance from what's happening. But you and me have studied Uganda tusomye ffenna. Psychologically, the presence of a military uniform in our civil action, our civil duty as an election, intimidates and threatens us. Kulayigye. You know this for sure. I don't know because I don't remember the militaries we have had in this country where a journalist has entered the barracks, sat with the general, and said the things you are saying. And remained alive. And remained alive. I don't know of any incident. No, not possible. Now, even currently, that in our neighboring countries, that a journalist has entered the barracks. It's war. You don't just enter. You don't just enter. That's true. You don't. Then we are talking about a unique military. The Nigeria anjawulo. Ekituyisa ejje ly'abantu si kweraga. It's not a cliche, Mr. Muyanga.
We are true to what we call ourselves. Iyo kyovula bana abesula makamba yayambo simanyage omukazi ya muchayi nagenda natta abantu. Awo ebyo bigwera. Which is also bad. According to actually the world is speaking against the death penalty. Chetulikoka tugamba the death penalty does not help anybody. Just 3 weeks ago your military sentenced a man in Mayuge to death by shooting. Abantu bayatta si bantu. Kati bwe tubatta akomawo if you kill him. No. Bakomawo. Nedda sebo. Ffe tuziyiza. It's a deterrence. What do you deter by killing him? His colleagues. Eyandifunye ekirowoozo ekyokukola ng'ekyo. In fact kati biyimuse kubanga mwatugana okutta. You remember we used to straight away firing squad kwali Mayuge twanimuteddewo ku muti mu public. Kulire buyogera ku masasi ngolinga ayogera ku binyeebwa. Olinga atulisa popcorn papa Uganda. Papa bado tegeza masasi. Kintegeeza. Sigayitangamu. Guloza umpita gwe. Ano waliwo gayitamu. Bulira waliwo gayitamu nga weekweka. Songa mbere goyimiridde omwana ali wansi. Negayita. But logically, let's use logic. Kulayigye kills Muyanga. You Kulayigye must die to pay for Muyanga. Does Muyanga come back when Kulayigye dies? No, but that's what justice is. So what have you chewed? That's what justice is. And if you kill Kulayigye, then Kasumba will not kill. Kulayigye, we are talking about a world. In the world, 122 countries have abolished the death penalty because the reason I know it is congratulations to them. 55, including Uganda, is part of it. Is killing people. The English say, if it's not broken, why do you fix it? Enkola eyo yeba wadde gye lyemujoga muti. Nonvuma nenseka busesi nengenda. Olu mukazi yamvumira ku roundabout atenga yagala okuntomera. Kirabe. Avuma jeno. Nenseka busesi nengenda. Wale munabi yafuze yasize naye jasinza n'avuma jeno nga nti toba omusiru nga gundi. Ekintu ekyo kituukako kiguliddwa musaayi. Bwe twayimiriza death sentence mu 99 ebidiridde bye bino bye mulabye abajaso okutta bannansi. We cannot tolerate this. Sajja mu magye kunoonya mulimu mwami Muyanga. Nayina emirimu egyo guno gwali gwakuna age nga ginninze. What are you saying? I'm telling you, it's a sacrifice. Wasoma ki? Nasomera busomesa. You were a teacher? Yes. My master's in economic policy and planning. You are an economist? Yes. Ndi mu kigoye kyammwe kino. Ne mujja kuba bazibu okutwala. You are an economist, Kulayigye? Yes. So, bamwe mudiringa naffe muleme kulowooza nti mudiringa na bikwalakwala. No. So, amagye mwogerako, it's a polished army, it's a disciplined army, it is conscious. Tumanyi kye twagala ng'ensi, tumanyi obuvunaanyizibwa bwaffe ng'amagye, era tujja kubutuukiriza okutuusa Mukama lw'alijja buli kinoomu mu nsi. Mulowooza lwaki gavumenti ziyendala zaalwanga myaka 5 yagezaako myaka 8 abalala nnaku 68 lwaki eno ewangadde emyaka 38? Lwabukulembeze bumanyi kyebwagala kyebwagaliza ensi amagye ne butendeka okusinzira ku objectives zino zenjogeddeko ne bugakuba empiso ey'okulowooza eggwanga so si kwerowoozaako gwe ng'omuntu. Mr. Muyanga, did you know that until very recently we were the least paid in public service? Mwali mufuna sente ntono. Ndi lwaki mwali temusanga roadblocks z'ababbi ku kkubo? Anti baga nti mwali mufuna omusaala mutono naye nga mwesasulira eyo. Bwe mugwa Kongo golodi tasigala. Bwe mugwa Awalike mugwa nga mutwala nga mwesasula mu ngeri eyo. Omanyi mwali mwesasulira mu ebyo. Again bye ngalo bya speculation.
singa twabbe Congo ebyenfuna bya Uganda byandibadde eno onebe Kasajja gamba bwe yandikuze egabaka singa tuli ku era ensi ezibbe Congo mukebere ekonomi yazo waliwo ensi emu mu 2019 financial year yatunda kolota wakakadde kamu n'ekitundu akadoola financial year 2 then 2 same kolota batunda ya bukadde 44 kimbage kizibu kyambwe temusoma nsi kyeyo obadde kimbaako inside out nafande Felix Kulayigye omwogezi eyafande yaga nti afande mwerinnya mwali wa bali mwali ono naso ndi general that's it general brigadier yes. Brigadier general so if you call me the general there's no problem brigadier general yes sir. Okay brigadier general Felix Kulayigye gwe tunyumya naye mu nsonga eno dozo ulide enyinyonyola ye naye uli mukambwe ennaku zino tiri mukambwe oli mukambwe nedda olaba enjogerayo yeetiisa bannayuganda gane singa tulonda Bobi Wine waffe oba Besigye waffe oba Nandala waffe abasajja abo banaagenda enjogeri nga tulagawa amagye tugenda gye galaga amagye tugenda gye galaga please can we have politics without you twagala muveemu biveemu ebiki bwega tujja mu parliament kyusa semateeka simple we are not by force there no nyare nyankutegeeze nti waliwo ebintu bye tuziyiza Uganda no byandikoze singa tetwali mu parliament wane gwanga ku mulyano lyaggala ensalo memba parliament naite ekiteeso nti tulumbe eggwanga eryo Ffe in whose interest amagye tege gabuuza nga politician ayagala mulumbe politician ayagala tulumbe wano South Sudan batta banna Uganda we should attack South Sudan ofune muki This is Inside Out.